Mafabi nga awerekeddwa ko abawagizi be ssaako n'abavuzi ba boda boda basimbudde okuva mu maka ge Kyambogo ku ssaawa nnya ezakalasa mayanzi nga bayimba ennyimba ezimusuutasuuta ne boolekera Kasangati. Bano bayitidde mu bitundu omubadde ebbanda, Kireka, Kisaasi ne Wampeewo paka we batuuse Kasangati. Ku mulundi guno poliisi tebaziyiza nga buguteera okuba nga ab'oludda oluvuganya baliko enteekateeka ze balina. We batuuse Kasangati ayaniziddwa abakulembeze ab'enjawulo okuva mu kibiina kya FDC okubadde Samu Njuba, Meja Lubalamira Luranga, ssaako n'ababaka omulise mu Junganda ne Gume Roland Kajinda. Bamwambazizza olubugo ne bamukwasa n'effumu n'engabo mu ngeri y'okuwandako eddusu okutwala yafiisi eno asobole okulwanira ekibiina n'Obuganda. Abamu ku bakungu okuva mu kibiina bategeeza nga bwe beetaaga omukulembeze ataaliko mu magye ate ng'asobola okulwanyisa enguzi mu gavumenti gy'anaaba akulembera. Kyamanyi nti ekituufu kyakola n'olwekyo nze mmanyi nti mu bakulembeze bonna ababadde baagala okwesimbawo y'asobola yeka. Ye Mafabi mu kwogera kwe yeeyamye okuzimba ekibiina awamu n'okukitwala mu maaso. Njagala kuzimba foundation buli omukulembeze yonna anaayimirira wa the wireless one ajja kuyita bwiti. Abavuganya mu kifo ky'obukulembeze bw'ekibiina kya FDC kuliko Nandala Mafabi, Godfrey Ekanya ne Meja General Mugisha Muta asuubirwa okutongeza kampeyini z'olunaku lw'enkya mu disitulikiti ye Iganga. Akalulu kakuyiwanga nnaku z'omwezi 12 mu mwezi gw'11 omwaka guno. Suhail Mugabi, NTV, akawungezi.